na obusuwa na bulese mwe yakwata akasuwa ke nga muli wa sababu lichayagala agama nti nze na sababu gagga kubange wafe twali bavu nze yaliko ngo mugagga nali nvuga boda boda we namala okwogera ne batutalirako emitango ne mbagamba kintu kimu nti ewafe tuli batono ne bangamba kintu kimu nti obugagga bwotuto obwennyanja tebuliko wadde sadaka y'omuntu okujjako ebisolo agamba nti akadde katuuka mu bufunze twadda ku nsi nafuna ssente zino ezajjanga mu busuwa mu nnyumba kasowe naina kateeka mu mirimu ku maduuka nga zaatunda naye bakasituma gye baavanga mu butuufu sijja kugamba nti baaveno olwokuba nti naliko amaanyi ag'okukka mu nnyanja agamba ssente nzifunye naye obugagga mbuyina naye emikwano gyange gye twatobanga nawo mu bwavu bwe twavuganga nawo booda be nayitako ate banfuukidde emboozi namubuuza nti nobuno obugagga obuyinamu essanyu yangamba mbuyinamu essanyu ssente nziina wakuba ekisinga okunuma be natoba nabo mu myaka egyali emikadde emikwano gye nalina nga ndi muto gyanneesamba okugyako bano abali mu kikosi kyaffe eky'obugagga kyovola mu bifo eby'ebbeeyi tutambulira wamu tulya kimu tutambulira mamotoka geegamu ag'ebbeeyi embeera yonna yonna obugagga nsi ndala n'obwavu nsi ndala namugamba ku nsi ezebbiri wadonya bugagga bufuna kati kituba tukola yangamba wazze kunona gulire namugamba mpa ku nnamba ey'omukulu ojjajja nnyanja lwa nsonga ekintu kino amazima gali nti abaana bagaggawadde naye ye yajja atya okubeera ne connection ne ruminati oyo agaba obugagga yangamba nti ebyange bizibu nnyo ate ebyange bitono nnyo lwa nsonga nti bizinesi zange zaagala nagaye nti nnamba y'omusajja ono jajja nnyanja ensibuko 0752 8751 3.